Obadde okimanyi nti buli lw'ozuukuka ku makya obeera otandise olugendo lw'olunaku olujja. Ensulo ey'enkya, funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Omulabi waffe omulungi, nyongera okwanirizaako olunaku luno olwaleero mu pulogulaamu yaffe eno Ensulo ey'enkya. Nkwaniriza era nkwebaza olw'okuba nti osazeewo ozuukuke wamu naffe mu pulogulaamu yaffe Ensulo ey'enkya wano ku 3ABN TV. Weebale kukozesa guno omukisa era buno obudde wandibadde ozuukusa ne banno b'oli nabo oba famire yo mwenna ne muba nga musobola okujja ne munywera ku eno Ensulo eyiikira ku ki? Ku bwereere. Olunaku lwaleero lwa Mande era ngaffe abatambuze n'abantu fenna abagenda okukola kyandisaanidde ne tuddizibwamu amaanyi. Olunaku olwaleero nze omuweereza awo nuwagaba Moses okuva mu kanisa ey'e Kabulengwa nze nzize okuba nga nkutuusaako pulogulaamu yaffe Ensulo ey'enkya. Era nga tetunnaba kutandika kuba nga tweyongerayo mu ky'okuyiga kyaffe eky'olunaku olwaleero, tugenda kuba nga tuwuliriza oluyimba olugenda okuba nga tulyowa omwoyo lututeeketeeke olw'obubaka bwe tugenda okuba nga tufuna, obubaka bwe tugenda okutambuliramu olunaku olwaleero. Omulabi waffe atulaba nnyongera okukulisaayo mu luyimba olwo, nsuubira oluyimba lukukoze bulungi era nga lubadde lw'amakulu eri obulamu bwaffe. Olunaku olwaleero tugenda kuyiga ekyokuyiga ekiriko omutwe ogugamba omulangira w'ensi eno. Omulangira w'ensi eno ky'ekyokuyiga kye tugenda okuyiga olunaku olwaleero. Era nga ngenda kukusaba wonna w'oli, kwata ekitabo n'ekkalaamu, weetegeke olw'okuyiga kye tugenda okuba nga tuyiga.
Weetegeke weewombeeke weeweeyo mu mikono gya Kristo olunaku olwaleero nga tugenda okutambulira mu pulogulaamu yaffe eno ensulo ey'enkya ezze okuba ng'etuwa amaanyi nga tutambula okuyita mu lunaku. Era ngenda kusaba tweyombeeke olw'ekyokulya tugenda okuba nga tufuna. Ayi Mukama Katonda waffe, tukwebaza olw'omukisa guno gw'otuwadde olunaku olwaleero okuba nga tugenda okugabanako mu kigambo kyayi Mukama Katonda waffe. Tukwebaza olw'eno pulogulaamu eŋŋanzi gy'otuteerawo wano ku 3BNTV ayi Mukama Katonda waffe. Legayi Mukama Katonda waffe, onfule ekikozesebwa ekirungi, enjogere ebigambo byonze mbulewo naye gola bikayi Mukama Katonda waffe. N'eri omuntu ono yeetegese olunaku olwaleero yeewaddeyo n'azze okuka mu nkya eno eyaleerayi Mukama Katonda waffe. Soobeera wamu naye, leka olunaku lwe olwaleero lubeere lwa mukisa era nga tuyiga ayigire wamu ku bigere bya Kristo ayi Mukama Katonda waffe. Kwe kusaba nga tuyita mu nnyina Yesu Kristo. Amiina. Omulangira w'ensi eno. Era ekyawandiikibwa kyaffe kivudde mu kitabo kya Yokaana 12 olunyiriri olw'asatu mu lumu. Era nga kigamba nti kaakano ensi esalirwa omusango, kaakano omukulu w'ensi eno agoberwa ebweru. Amiina. Ky'ekyokuyiga kyaffe eky'olunaku olwaleero era nga kye kino ekyawandiikibwa kyaffe nti kaakano ensi eno esalirwa ki? Omusango, kaakano omukulu w'ensi eno agoberwa ebweru. Era olunaku olwaleero nga tutandika ekyokuyiga gyaffe, omuwandiisi yatandise ekyokuyiga ekyaleero ne story emu ey'omusajja ayitibwa Von Goethe. Era ng'omusajja ono ayitibwa Von Goethe agambibwa okuba nga yawandiika ekitabo ekiyitibwa oba ekiyina erinnya eriyitibwa Faust. Era ng'ekitabo kino kikwatagana ku muvubuka eyawaayo obulamu bwe obw'ekivubuka eri Sitaani n'abwongayo eri Sitaani olw'okuba nti yali yeegomba okuba ng'afuna amasanyu ag'enjawulo mu bulamu bwe. Yali yeegomba okuba ng'afuna amagezi, yali yeegomba okuba ng'afuna ebyobugagga ebingi. Abamu ku ffe bye tuyinza okuba nga naffe olunaku olwaleero tuyaayaanira okuba nga tukola ki? Nga tufuna. Kuba nkimanyi bulungi naffe ffenna yonna gye tuli, ekituzuukusa enkya buli nkya kuba nga tugenda nga tukola tusobole okweyongerako mu bulamu bwaffe obw'ensimbi okuba nga tukulaakulana. Kati ono omuvubuka Goethe yayagala okuba ng'afuna ebyobugagga bungi n'akomekkereza ng'obulamu bwe abutunze eri Sitaani. Era tugambibwa nti yawaayo obulamu bwe eri omuzimu ogwayitibwa Mephistopheles, ng'omuzimu guno gwali guyina okuba omuwulize eri Setaani era ne gubeera nga gufuga obulamu bwe. Omwoyo gwe nakakana ng'agutunze eri omulabe. Era omuvubuka ono Goethe yayita mu buvubi bungi mu bulamu bwe bwe yalinga atambula. Omuvubuka ono agamba nti yafuna amasanyu mangi mu myaka gye egy'obuvubuka. Yafuna amagezi n'afuna ebyobugagga ebyali ebiki ebiyitirivu. Naye ekyembi nti obulamu bwe yali okuba ng'amaze okuba ng'abuwongayo eri omuzimu oguyitibwa Mephistopheles, guno ogwalina okubeera omuwulize eri Sitaani gwe yali awadde okufuga omuki omwoyo gwe. Wabula mu kitabo kya Goethe omuwandiisi atugambye olunaku olwaleero ekitabo kino kye tugambiddwa ekiyitibwa Fausto, kigambibwa nti ono omuvubuka olw'okuba nti yalemerako era yalwananga entakera n'alwana mpaka okutuuka okuba ng'atuuka ewakola ki ewawakanirwa, era yamala n'asinza amaanyi omuzimu guno ogwa Mephistopheles amaanyi olw'okuba nti yafuba n'amaanyi mangi okuba ng'awangula, era bw'atyo n'atuuka olw'okulwana okungi awawakanirwa. Era omuwandiisi yatugambye nti okufaanana n'ebitabo ebirala ebiyigiriza okusoma n'okuwandiika, ebigambo bino biraga emboozi y'olutalo olunene oluliwo wakati w'obulungi n'obubi. Amiina. Bwe tutunuulira eno story tuwereddwa olunaku olwaleero, tulagira ddala obulamu bwe tutambulirako mu nsi eno. Abantu bangi tutunze obulamu bwaffe eri ebintu ebitagasa, tutunze obulamu bwaffe eri ebintu bingi
ebitatuyamba kuba nga tubeera abalamu. Oluusi eri endwadde n'osanga muntu ng'akozesezza omubiri gwe mu ngeri y'enkyamu, nakakana ng'aggyemu ekirwadde ekigenda okuba nga tekikola ki, nga tekiwona, olw'okuba nti tulina ebintu bye tuyaayaanira ng'oluusi tetwandibadde nga tukola ki, nga tubifunamu obwo obudde, ne tukakkana nga tufunye era nga tutambulidde mu bulamu obubi. Era nga kino eno sitoole etulaga olutalo wakati w'obulungi n'obuki, woono obubi. Era muganda wange, olunaku olwaleero tubuuzibbwa ekibuuzo kino, era nga njagala ggwe atulaba olunaku olwaleero mu pulogulaamu Ensulo Ey'enkya. Ggwe awaddeyo obudde buno n'obuwaayo eri Kristo, n'osalawo oyigire wamu naffe ku bigere bino, oyigire wamu naffe ku ono Ensulo ekulukuta olunaku olwaleero mu makya ga leero. Njagala weebuuze kino ekibuuzo ng'okiva ku ntobo y'omutima gwo, nti ddala Setaani alina obuyinza okuwa essanyu eri abo abakola endagaano awamu naye? Ddala ye mulangira w'ensi eno? Ddala Setaani ye mulangira w'ensi eno? Muganda wange, ndaba olunaku lwaleero, njagala okubemu akafaananyi, njagala okubemu ekirowoozo, ofumiitirize mutima gwo. Ddala Setaani alina obuyinza okuwa amaanyi eri abo abakola endagaano wamu naye? Alina obuyinza obutuusa ku abo abantu abakola endagaano wamu naye okuba nga abawa byonna bye baagala? Era Setaani ye mulangira w'ensi eno? Muganda wange, njagala tuddeko emabega mu ndagaano enkadde. Tulaba bajjajja baffe mu lusuku Adeni engeri gye baatundamu obwakabaka bwabwe eri Setaani. Bwe beeryamu olukwe ne bakola ki? Ne bakkiriza ne balya ekibala, olwo Setaani n'atwala nti afunye obuyinza mu mikono gye. Setaani yalowooza mu ngeri eyo nti aweebwebbwa obuyinza ku nsi. Era omuwandiisi wano atugambye nti ekyo kye yalowooza bwe yawangula oluyo lw'omuntu mu lusuku Adeni, bw'atyo n'akaayanira ensi eno nti yiye. Oluvannyuma lwa bajjajja baffe Adamu ne Kaawa okulya ekibala ne batunda ensi eri Sitaani, Sitaani yayongera okuba ng'akaayanira ensi ng'agamba nti yiye, olw'okuba nti yali amaze okuba ng'akola ki, ng'awangula omuntu, olw'okuba yalaba nti amaze okunafuya omuntu Katonda gwe yali atonze n'amutwalako obuyinza. All the dominion the Lord had given to them, Sitaani n'agitwala nti yiye, n'aclaiminga nti ensi yonna kiki, yiye. Neddala ensi ya Sitaani, ensi n'okujjula kwayo biri mu mikono gya Sitaani. Njagala tulabe olunaku olwaleero ekyokuyiga kyaffe kitugamba ki. Bw'atyo Sitaani ng'agulumiriza nti abantu baali bamuwadde obuyinza, kaakano akajjadde ku bantu abagituulamu era n'olwekyo n'ensi yonna. Adamu bwe yeeryamu olukwe n'awaayo obuyinza bwe mu mikono gya Setaani. Kristo yasigala nga ye kabaka w'ensi eno omutuufu. Amiina. Muganda wange, andaba olunaku olwaleero, njagala oddemu essuubi n'amaanyi nti Setaani bwe yalaba nti atuuse ku buwanguzi, olw'okuba nti omuntu yali amaze okugwa, olunaku olwaleero tulagibbwa nti obuyinza tebwadda eri Sitaani, obuyinza bwadda eri Kristo, n'asigala nga yeki, ye kabaka w'ensi eno. Era Sitaani talina buyinza eri ensi eno, era nga kino kiragibwa olw'omutango omunene Yesu gwe yajja n'asasula ku nsi eno. Yesu gwe yajja n'atufiiririra olw'ebibi byaffe bye twali tukola ki, bye tuyina. Yesu gwe yajja n'afiirwa ku musaalaba, yawangula n'akakasiza ddala nti Sitaani talina buyinza era ku nsi kuno takola ki, talinaako kiki. Era muganda wange, yonna gy'oli ng'okyafunzibwa amaanyi ga Sitaani nga gakyakufunza, tukimanye nti Kristo ye yekka alina obuyinza obutuwanguza okuyita mwene ensi. Sitaani talina kiki, talina kitundu ku nsi eno. Era amaanyi gonna n'obuyinza buli mu mikono gy'ani? Gya Kristo. Obuyinza bwonna buli mu mikono gy'ani? Gya Kristo. Era olunaku olwaleero tubuuzibwa ekibuuzo kino. Ddala Sitaani alina
obuyinza okuwa essanyu eri abo abakola endagaano wamu naye. Oluvannyuma lw'okulaba nti oluvannyuma lwa Adamu okweryamu olukwe, amaanyi gonna n'obuyinza bwaddizibwa eri Kristo kabaka w'ensi eno, kitegeeza nti Setaani talina ky'asobola kukola nga Katonda tamaze kukkiriza kubanga akola ki ng'akikola. Era Adamu bwe yeryamu olukwe n'awaayo obuyinza bwe mu mikono gya Setaani, Kristo yasigala nga ye kabaka w'ensi omutuufu. Era Setaani asobola kukozesa obuyinza bwe bwe yaweebwa Katonda yekka nga yakkiriza. Amiina. Setaani tasobola kukozesa buyinza bwe yadde n'akatono okuggyako nga Katonda akoze eki? Akkiriza. Okuggyako nga Katonda kabaka waffe omwesigwa eyasobola okuba ng'atuwaayo omwana we n'atufiiririra okuva mu kibi kino Setaani kye yatusibamu. Okuva mu eno bondage Setaani gye yatuteekamu, okuva mu kufa kuno Setaani kwe yatuteekamu, Kristo yayina ag'amaanyi gokka. Era olunaku olwaleero njagala muganda wange wonna w'oli, olunaku olwaleero ng'oddizibwamu amaanyi, njagala okitegeere nti Setaani talina ky'asobola kuba ng'akola ki? Ng'akola okuva mu buyinza bwe okuggyako nga Katonda akoze eki? Akkiriza. Okuggyako nga Katonda asazeewo kikolebwe, awo Setaani asobola okubaako ne ky'akola. Naye tewali Setaani ky'asobola kukola mu buyinza bwe. Kale obufuzi bwa Lusifa obuswaza busobola butya okusuulibwa ku ttaka? Ekyo kye kibuuzo kye njagala twebuuze olunaku olwaleero. Obufuzi bwa Lusifa buno obuswaza tuyinza okuba tuyinza tutya okubusuula ku ttaka? Byonna tuzze tubiyize okuva ne mu sitole yaffe eyo nno omusajja gwe bayise Goethe, eyawaayo obulamu bwe bwonna obw'ekivubuka olw'amasanyu g'ensi eno, eyawaayo obulamu bwe bwonna obw'ekivubuka eri emikono gya Setaani n'akomekkererwa ng'afugiddwa omuzimu gwe bayise Mephistopheles ogwamuleetera okuba nga li degraded nnyo. Naye ono omuvubuka engeri yokka gye yawangulamu nti yalwana nnyo n'abonerera mpaka okutuuka ewawakanirwa. Naffe olunaku olwaleero tubuuzibwa era njagala tukirowoozeeko mu ngeri ki njagala olunaku olwaleero tukirowoozeeko nti ngeri ki gye tuyinza okuba nga tuwangulamu amaanyi gaani ga Lusifa? Tuyinza kuba nga tukola tutya okuwangula amaanyi g'omulabe Setaani? Tuyinza kukikola tutya? Omulabi atulaba olunaku olwaleero. Kye njagala y'ensonga enkulu gye njagala tuyige olunaku olwaleero. Tuyinza tutya okuva mu bino ebizibu Setaani by'akoze eki byatuleetedde? Tuyinza tutya okuva mu bino ebikemo Setaani byatuleetedde? Kuba Setaani ye akileyiminga okuba nti ensi n'okujjula kwayo bibye, ne tukirabye nti ebintu byonna n'obuyinza bwonna buli mu mikono gy'ani? Gya Yesu Kristo. Omulabi waffe olunaku olwaleero njagala tulabe obuyinza bwa Lusifa obuswaza busobolebwa butya okusuulibwa ku ttaka. Era omuwandiisi waffe atugambye olunaku olwaleero nti nga tuyita mu Yesu oyo eyajja mu kifaananyi ky'omuntu n'asigala nga muwulize eri Katonda, mu ngeri eyo Setaani asobola okulagibwa nti yali tafunye buyinza bwankomereddwe. Mu ngeri eyo tulagibwa nti Setaani yali tasobodde kufuna buyinza bwankomeredde bufuga lulyo lwa muntu, era nti n'ensi gy'akaayanira si kituufu. Amiina. Olunaku olwaleero tugambiddwa nga tuyita mu Yesu tusobola okulaga nti Setaani tayina buyinza kweno ensi, era ebyo byonna bye yali akola yabikolera mu ki? Mu bwereere. N'okukaayanira ensi agikaayanira mu buki? Mu butali butuufu. Era okuyita mu maanyi ga Yesu Kristo, Yesu yajja ku nsi kuno n'alaga n'abeerawo mu butuukirivu. He lived and he lived a pure life. Kino ne kiraga nti Setaani tasobola kuwangula lulyo lwaki lwa muntu.
era ne tubeera nga yengeri yokka gye tusobola okuba nga tukola ki nga tuwangula amaanyi ga sitaani. Era muganda wange, ndaba olunaku olwaleero njagala okimanye nti engeri yokka gy'osobola okuwangulamu amaanyi g'omulabe, engeri yokka gy'osobola okuwangulamu sitaani, kwe kwekwata ku Kristo. Kuba Kristo yasobola okubeerawo ne tumutunuulira obulamu bwe, kuba obulamu bwe bwali butuukirivu, obulamu bwe bwali pure nga talinaamu yadde ebbala. He was a spotless lamb. Era njagala olunaku olwaleero ng'otambula okugenda okukola, njagala okimanye nti Kristo yekka gwe tusobola okuba nga tukola ki nga tutunuulira. Kristo yekka yasobola okuba nga atuzzaamu amaanyi. Kristo yekka yasobola okutuyamba obulamu bwaffe ne bubeera nga tebukileyimingibwa sitaani, olwo nga tusazeewo okuyiga empisa eya Kristo ey'okubeera nga tuli beetowaze, ey'okutambulira mu buki mu butuukirivu, ne tutambulira mu bigere bya Kristo nga bwe yakola ki, nga bwe yatambula. Ekyo kyokka tusobola kukikola nga twekutte kwani ku bulamu bw'ani bwa Yesu Kristo, nga tuyita mu mwana wa Yesu, mu mwana wa Katonda gwe yatuwa omu bw'ati n'atufiirira ku musaalaba ki eggologoosa. Yengeri yokka gye tusobola okuba nga tuwangula amaanyi gano agaakola ki agasitaani, agakileyiminga nti eno ensi yaki yaago. Kuba tukimanyi, tuyiza olunaku olwaleero nti obwakabaka obw'ensi bwonna buli mu mikono gy'ani, gya Kristo. Oluvannyuma nga Yesu amalirizza omulimu gwe ogw'okutangirira era n'okukomyawo ekyabula, yeddiza obuyinza obw'ensi eno. Setaani yagobebwa era okuva olwo alwana okuba nga yeddiza ensi. Obuyinza buno obupya obukola nga bwegendereza okusobola okutuula mu mitima ki gy'abantu. Era omuwandiisi waffe atugambye nti leero ensi erabika nga yeeweereddeyo ddala eri sitaani. Olunaku olwaleero abantu bangi bavudde ku mirimu egy'obwakabaka, bavudde ku ngeri ezandibadde zibatambuza nga batambula nga badda eri obulamu bwa Kristo, era ne balabika ng'obulamu bwabwe babuwaddeyo eri sitaani. Naye olunaku olwaleero nga tutambula, muganda wange, njagala okimanye nti tulina okutambula nga tukoppa obulamu bwa Kristo, kuba y'engeri yekka gye tusobola okuba nga tuwangula amaanyi g'omulabe, era ye yekka asobola okutuwa amaanyi. Era nga tumaliriza, njagala ogambe olunaku olwaleero, weeweeyo eri Yesu, ogambe nti Yesu, olunaku olwaleero ndokola ndi wuwo. Yesu, olunaku olwaleero jangu ofuge mu bulamu bwange. Era olunaku olwaleero tukiyize nti engeri yokka gye tusobola okuwangulamu amaanyi g'omubi nga tusembeza Kristo mu mitima gyaffe. Engeri yokka gye tusobola okuwangulamu obulamu buno sitaani bwatuleetedde obw'ekibi, okuba nga tukompeeringa buli kaseera, okuba nga tudda ku ludda lwe, kwe kuba nga tuyimirira n'amaanyi, nga tuyimirira n'embavu okugenda eri Yesu. Amiina. Tuyimirire n'embavu, tuyimirire n'amaanyi, awo setaani tajja kusobola kuwangula mitima gyaffe. Engeri yokka setaani gy'agenda olema okuwangula omutima gwo n'ogwange, nga tuyimiridde n'embavu ne tusembera ku ntebe ya Kristo. Olunaku olwaleero nga tutambula, njagala tusigale nga tugamba nti Kristo ndokola ndi wuwo. Era olunaku olwaleero njagala tuwulirize ebigambo bino. Kristo atuyita okujja ku ntebe ye ey'ekisa. Njagala olunaku olwaleero omulabi atulaba olunaku olwaleero, tutambule n'embavu, tusembere ku ntebe ya Kristo ey'ekisa. Tusembere ku ntebe ya Kristo ey'ekisa n'embavu, olwo nno tusobole okuba nga tulokolebwa okuva mu maanyi ga sitaani. Olwo tujja kusobola okuwa obujulirwa nti obuyinza bwa Katonda bwe busobosezza okuba nga butuwanguza okuva mu maanyi ga sitaani, mu maanyi g'omubi gano agajja okuba nga gakola ki, nga gatuzikiriza. Awo we tugenda okusobola okuwa obujulirwa nti Katonda w'omuggulu, nti waliwo Katonda w'omuggulu ow'amaanyi asobola okuba nga akola ki, nga atulokola. Era olunaku olwaleero gamba nti Yesu ndokola ndi wuwo.
Omulabi waffe atulabye olunaku olwaleero tuyize ebyokuyiga bingi. Tulabye engeri Sitaani gy'agezaako okuba ng'afunza obulamu bwaffe mu ngeri ez'enjawulo. Naye olunaku olwaleero tugambibwa nti okuyita mu Yesu y'engeri yokka gye tusobola okuba nga tujjerezebwa, y'engeri yokka gye tusobola okuba nga tukola ki nga tubeera abawanguzi. Era tutambule ffenna nga tutambula olunaku olwaleero tugende ku ntebe ya Kristo ekola ki? Ey'ekisa, tusobole okuba nga tufuna okusaasirwa. Era leero gamba nti ndi wuwo Kristo ndokola. Katusabe. Ayi Mukama Katonda ffe, tujja mu maaso go nga tusabaawo tusaasire okuva mu bulamu bwaffe obw'ekibi, otunaaze n'omusaayi gwa Ayi Mukama Katonda ffe. Tukusaba nti obulamu bwaffe bubikibweko obulamu bwa Kristo, tusobole okulabika mu ntebe yo ey'ekisa nga tuli batuukiriva, Ayi Mukama Katonda ffe. Era Mukama Katonda ffe, tusaba otuyambe, otuwanguze, otusuuse okuva mu bisoomooza Sitaani byatuleetera mu bulamu bwaffe. Era olunaku olwaleero nga tutambula, beera wamu naffe. Kwekusaba kaffe nga tuyita mu linnya lya Yesu Kristo. Amiina. Morning has broke. Kubanga Katonda atwagala era atwagala nga tuli balamu, naffe tusobole okumuweereza obulungi. Okimanyi nti abasiika panyoni kuto abamu tebamuliwa, bwetyo wamusiikisa. Ekituufu bw'omala omusiikisa olina muliwa, ebyo bye bireeta kansa. Gasingira ddala ku gali abantu amata ge bamanyi ag'ente, naye ate gwe kuba ag'ente galina nabyo ebibisa byago, naye ate gajja ne kubawandikisa side effects n'ebirala bingi. Emmere yaffe buli lwa Sande essaawa 5 wano ku 3 ABN TV, nange omwanjizi wo Nantume Nora. Ensi ng'esobeddwa okusoomooza nga kungi mu bakulembeze mu mirimu gyaffe, okusoomoozebwa nga kungi mu maka mu baana baffe, ekizikiza kyetoolodde wonna. Abaana b'abantu basobeddwa n'abakulembeze basobeddwa, abantu nga basobeddwa n'emirimu, abantu nga basobeddwa n'ebizibu, abantu nga basobeddwa n'okukaaba, abantu nga basobeddwa n'okusinda. Epulogulaamu yiino eŋŋanze zze gy'oli okutegeeza amawulire amalungi agagenda okuyamba okuwulira eddoboozi lya Katonda mu pulogulaamu yaffe. Bw'atyo bw'ayogera Mukama. Buli lunaku essaawa 6 ate n'ekiro ku ssaawa 3 ogenda kuba ng'ofuna essuubi eriva mu kigambo kya Katonda. Katonda yennyini agenda kwogera naawe. Lwaki teweegatta ku pulogulaamu ey'eŋŋanzi n'ofuna essuubi n'otegeera ekyo Katonda ky'ayagala? Nkwagaliza okulaba okulungi ate era n'okugoberera ku 3 ABN TV Uganda. Makasanyu oba nnaku? Amaka kusalawo okwo, ssanyu bw'olisalawo, nnaku bw'osalawo. Amaka gakwata kulamu buno n'obugenda okujja. In fact, amaka ly'eggulu ettono ery'oku nsi. Okwewala obubi n'ennaku abangi bye bayitamu. Pulogulaamu Amaka tulambulula ensonga ze tusanga mu maka. Oyagala essanyu mu maka go, onoonya mubeezi, oyinza otya okuza abaana b'otazaala, n'ebirala bingi mu pulogulaamu Amaka buli Saturday ssaawa 3 ez'ekiro ne Wednesday ssaawa 10 ez'emisana wano 3 ABN TV Uganda.